Welcome to Trendsight Media YouTube channel. We encourage you to subscribe, like, comment, and share. Oyono goraba ye President Kano Mamadi Doumbouya omukulembeze wa Jini Konakri. Awono yali mungeri ya swaga nyo ngera awerekerwako abawagizi be abali abanji iranga bamuyimbira ye mama Kano Mamadi tukwagala mbatunga sente mama Kano Mamadi tukwagala mbatunga sente bali bamuyimbirawo abawagizi be nti bamwagalanga sente. Yali akomawo mpozi okuva wali mu kibuga New York cha United States of America. Yali agenze mpozi mu lukungana olumu. Zali nnaku z'omwezi nga 23 ogw'omwezi ogw'omwenda omwaka guno gwennyini gwe twogereramu. Yajja ng'awuubira ku bawagizi be abaali bakunganye abangi naddala abavubuka nga bali ku side ne side zonna. Wano tulaba tuwaiti wa Uganda tuwaita ba boda boda aba pichi nga bali bize bwe bayisa bwe bakolachi bwe bawagabaga mbuyukano wa fedu mboya wa fe era nga bwe kimanyi nti mpozi waliwo kups nyingi eziri mawanga ago ga West Africa nono Kano Mamadi Doumbouya mpozi naye yagira mu ngeri ngeyo mpozi gye tuyinza okuyita nti kotapini evamu na nyondo omkuru ono yalaba nga tebitambula bulungi ye naagamba nedda kama muleko gwaliko zezigentule mu ntebe nsobola okutwalaganya abantu bano abajini mpozi nganze bwenda ba mu ngeri ey'emirembe oba nenfuna okweyongerayo. Kano ono musajja mulwanyi era alwanye entalo nyingi era omulabira musajja mumativu nnyo n'ekintu kyali nga awerekerwako enkuyanja y'abantu abajja bamugoba nga bamugoberera okuva mu makubo wonna gyali ayita. Ne bannange bw'otumira abasajja bano abasirikale weewuunya bwewu bo bakola gwa kudduka bwe badduka embiro basinga ne kipuloti ki neebabuguse kipuloti tagoba basajja badbusi niranga yali awerekerwako mpozi pichi ezo eza police ezali zebonga zo zitambula ku presidential convoy na wano mu Uganda tusira okuzira abawulumu ne tebitera kubaawo president Museveni ndasya kubikozesa naye ate no Kano Mamadi Doumbouya ye musajja abikozesa nnyo era muswaga lino abantu bali betolodde bali ku side ne side bagamba yiwa fojo nga bawuba zibendera ezeggwanga eryo era Jini Konakri. Ndowooza mpozi Kano ono bamulabanga omusajja omununuzi waabwe era twongera okukugamba nti beera nga osubscribinga beera nga olikinga beera nga okomentinga ate era beera nga ogoberera tova ku mukutu ku lw'amawulire amangi ddala mu nsiike ey'ebyemizannyo n'amawulire agatali gamu agaba gakagwawo era mpozi agookya. Tuli ku nsonga ya Kano Mamadi Doumbouya omusajja omuzira owa Jini muzira nono kubanga ebintu bye yakola n'ebyakola munna bya buzira gwe toyinza kubisobola mpozi bisobolwa bakano bokka. Emmotoka tunuulira emmotoka okajja atambuliramu yawumbi miliyoni dollars kale nogwe alye bwobanga mwana osoma gezaako okusoma era ng'obeera mumalirivu ku byonna byokola tugamba nti beera ng'osubscribe oba liking.